Okumanya emirire egigisimbula esooka n'omuliro gwa 10-10 ogwo gwe gugabira fly ogwo gwa 10-10 ogwo gwe gusooka neberayo n'ogwo ogwa 13 gwa oscillation neberayo n'ogwo ogwa vertical gwa 5 ogwo ogwa vertical nagwo gwa 29 kati neberawo n'ezo ekikumi ekinaana eza screen nebera ne omunaana ogwa kala alagibi ogulaba ogwo omunaana egy'emiriro gye tugezaako okupima singa giba gyegiri kitegeeza TV egenda kukola oba eri mu kukola ssaawa egyo egyo gy'olaba mpimako egyo gino okubeerayo TV okusobola okusimbula olaba ekifaananyi eno kati era wenaatwala mu maaso ojja kulaba nga nfunyeyo niteeke kuba gye mbadde nkanika egyo gy'emiriro gw'ettaano kati awo ne tuvaawo ne tugenda kupima waya za sikaaninga ezo waya za sikaaninga ezibeerako yawula otya nti ono olizonto oli vatiku ebiseera ebisinga olizonto aba wansi katulaba apima 3 olizonto apima 3 yaba apimawo apimira wansi okusinga ku vatiko kati yaba apima 3 kati tugenda kupima vatiko vatiko omulaba yapima apimira waggulu values ze ziri waggulu ali waggulu y'omulaba olaba ye yali ali mu 15 kyokka ate olizonto yabaddemu 3 okitegeera nti vatiko abeera waggulu ku olizonto bw'opima nga olizonto eri nga vatikali ali mu 15 kitegeezo ye vatiko tugezaako okulaga engejo yawulamu waya za vatiko ku za olizonto bwe tutyo bwe tukikoze kati tuto tutandise okuzookyako olizonto yeesooka njokeza ku kolekita kolekita kwayisi okiraba nti neno n'enjokya wali ku bugundi bwayo bubiri kati oyo vatiko gwendi mu kwokya ku saketi oyo ye vatiko ze waya za vatiko ezo ziva ku sikaaningi naye nagambye mweno vidiyo yange zaabadde 13 nga ze vatiko olizonto ng'erina 3 kitegeeza values za vatiko ziba wagguluko okusinga ku za olizonto singa oba obadde opima saala TTV tusi weza vatiko olizonto wires how to differentiate oyawula otya okiraba ke technologies we tuli tuyigiriza okanika tukwasaganya buli kimu ky'oba oyagadde.